Nsonga ezilemeseza jeno Museveni okwesonyiwa entebe eyeggwanga erya Uganda fena tuzimanyi mulimu okuba nti omukulu ono yagenda okizuula ng'eggwanga lino lijjudde kye bayita oyiro omuyitirivu era nga oyiro ono kitegeeza omusimbi oguwererako ddala naye atemwatu ku violations of human rights ez'enjawulo ezizze zikolebwa n'ezikyakolebwa mu ggwanga erya Uganda atemwatu European Union Parliament yasazeewo mwatu esoke eragire Uganda ne ba giant abamafuta gano okubaako engeri gye bagakomya okutandika kye bayita pipeline project mu ggwanga erya Uganda tibuhabura obusungu bweyongedde ku PROJOURN media ate mwatu banyingiddewo okubanga nkuwa updates ezigenda maso mu ggwanga erya Uganda nga bulijjo video soka ojilikinge wobo maze ojilikinga ate mwatu ojiwulire paka jegwerako okomentinge endowooza yo Jordan Saudi Arabia Bahrain Oman Qatar Uganda Kenya Tanzania Burundi Rwanda tuwagamba moli big nyo South Africa Turkey mwebali kubanga te kumukutu kwe moli mba nyingidewo ne updates zeto lola egwanga area Uganda eranga zino sindala chadachi ate jeno yowe listibuhabura Museveni mwatu ate obusungu bweyongedde okumutuka kumutwe oluvanyuma lokubanti omwaka guno omukulu tibuhabura abadde yesungidde ddala okutandika okusima amafuta batandike ogatambuza wasobola okubanga te Uganda yeyolera ku musimbi oguwererako ddala fena tujjukira abakulu bano yagenda e Tanzania wali ne basaininga empapula ez'enjawulo okubanga batambuza eno pipeline oil pipeline project na ye mumbere eyo project eno yalinyiddwamu egere oluvanyuma lwa European Union lawmakers onako regulo okulonda by majority babadde bisatu asatu mbana ne bayisa ekiteeso okutangira Uganda ne Tanzania okusoka Uganda Tanzania kwotadde ne Total Energies SE okusoka ezidireyingemu okutandika ekyo kye bayita East African Crude Oil Pipeline basoke balindemo okukitandika era nga kigambibwa okuba nti during 1 year period Uganda and the French oil giant should go back to the drawing board to study alternative routes with less environmental footprint. Uganda ino kudayo wali ku drawing board ne bano aba Total Energies basobole okubanga ate bekanya bekanye bulungi footprints oba environmental footprints ezitagenda ku affecting nnyo bantu na butonde bagenda okubanga batandika osima oidono omukulu kableta aina bingi byayogera ku nsonga za oidono yatuka n'okwogera na gama nti ebijambia ebisinga ebyali emaseke yo byali related ku pipe oil pipeline project gabagezaako kolera kubo la gondi eno project wegendo tandika oyitira oba oidono wegendo tandika oyitira yaleta details nyingi nyo osobola genda ku Facebook page ye ya Joseph Kableta politician yoyo ogezeeko oyite mu videos ze aina bingi byayogera ku nsonga eyo eyebijambia okubanga yali related ku oidono so mumbere yo kigambibwa okuba nti babagambye basoke bastoppingemuko project eno bamale okwekenneenya bekenneenye bulungi kye bayita environmental footprints nga zidi less okubanga tezaffectinga naddala ecosystem oba eggwanga erya Uganda waabwe bagenda okubanga bayisa oidono story eno ojekanya obulungi eri ku Daily Monitor osobola ogenda ku Daily Monitor website noba ngate mwatu osoma ku story yo ojikanye bulungi olwensonga nti oluzungu olulimu luyitirivu atenga esawa zino sinanywa chai kutandika kwetantala luzungu luli naye nga fetwa wayo kubanga tukuwa updates ezigena maso mu ggwanga erya Uganda likinga commentinga mwatu era subscribing.